omukazi awoma olina kumala kumwagalako n'owuli obuwomi bwe gwe kennyini abakazi abasinga naddala abalungi tebawoma ba tebagendako wasenga aba tebamanyi nakyebakola mu buliri aba tebamanyi sekisi tamanyi nebayimba mu sekisi tamanyi nti batuuka ne ku ntikko n'omusajja osobola omutuusa ku ntikko takimanyi kati ye ali awo yeeraba obulungi yeeraba akabina oba ne kala mweru n'alowooza nti yamala kyovalaba nti badiba nnyo naye ebikazi ebifunkulifunkuli ebyo bitera okuwumuuka bitera owoomera abasajja naddala ogeza nkonyo n'okwana ku mukazi omubi ngani waliyo ebibi nangana okuuma tekiwoomera ddala nga kibi byonna ebatotolosikyawe mmenuka ng'evinirirago talabika bwomi omulama nitambula yayawo nakifanjagala agabattukana naye nga battukana yeyawukana onzola mukazi nga agabattukana ngagamba ngaaliawo nakifanjagala ngaaliawo ngaekifuluusi nembamu omukazi ngaawunya lusu n'akutama ngaawunya nga ffena abeera bawunya ensu balina ensu ze bawunyayo balina ebisanji bye balekera abantu babeeyambuluyamu nnyo tugenda kwerekeza fulubika tweyanze lusa tukyayira